Well, Mugamba Mtemi Kwano Jafe, Mugamba Mtemi Baganda Lange. How is everybody? How is everybody? Hope everything is very okay. Today we are having a very good topic. Today we are going to look at electronics. How to start an electronic business. Today we're going to look on how to start up an electronic business in Uganda. Kusaba n'obuwombe fo bwannamaddala bobeera ng'obadde mupya ku channel ya feno eyasifo online media. Kusaba obeere nga osubscribinga ku channel ya feno bambi, such that omulundi omulala bwe nabeera nga ntaddeyo video ogenda togenda ku missinga out. How are you? How is everybody? How everything is okay? Now, olwaleero tugenda kulaba engeri gye tusobola okutandikawo business. I'm going to give you tips on how to start up an electronic business. An electronic business, tukimanyi bulungi, abantu abetanira mu kutunda ebintu ebya electronics, tukimanyi nti ebintu bya electronics tebibaako na bei. Customer jajja yonna jajjidde gy'omukubira. Ebbeeyi teri predictable, nga bunoolaba sukaali, nga bunoolaba sabbuuni, nga bunoolaba chibi n'ebintu ebikozesebwa mu bulamu bwa bulijjo. So this kind of business, it is very good because ba client tebamanyi bei. So customer jajjira yonna gy'omukubira. So ngenda kuba nkuwa strategies on how to start up an electronic business. An electronic business, one, ebintu ebisokerwako byoteekeddwa okuba ng'omanyi, olina okubeera ne sente. You have to be with your startup capital. Now, ekintu ekirala, olina okubeera ne rent. Ne rent gw'ogenda okubeera nga opangisa ekizimbe waawo ogenda okuteeka business yo. Then ekintu kye wandisoose okubeera ng'ofokasingako on first, olina okumakinga sure that ofuna ekifo ekiri bize, ekifo ekiri bize such that obeera nga ofuna ba clients nga batambulirawo ku dduuka lyo nga bangi, kubanga ebintu by'otunda tebyettanirwa nnyo. They are liabilities. Oteekeddwa okubeera nga oli mu bantu bangi, nga abantu abasobola okugulako, nga at least olunaku we luzibira osobola okufunayo ba clients nga 50, nga basobola okushama ku dduuka lyo. Tomanya ba client abo 50, osobola okufunako ba client nga 10 ababeera bagenda okugulako. Noolwekyo nja kusaba obeere nga otegeera the strategic plans z'oteekeddwa okubeera nga omindinga about. Strategic plan esooka, location. Olina okubeera nga ofuna ekifo ekirungi. Then ekirala, olina okubeera ne capital, twakyogeddeko. Olina okubeera ne rent agenda okupangisa ekizimbe ekyo waawo ogenda okubeera nga otambuza business yo. Now these are some of the requirements z'ogenda okubeera nga weetaagisa okubeera nga you are setting up an electronic business. Ojja kwetaaga okusuubulayo bulbs. Bulbs zino zi fluorescent bulbs. Ojja kwetaaga zino zi energy saver bulbs. Ojja kwetaaga lamp holders. Lamp holders nazo muzimanyi zeetaagisibwa. Ojja kwetaaga wires. Wires mulimu bya mirundi ng'ebiri, waliwo 1.5 ne 2.5 millimeter. Ojja kwetaaga cables. Cables ojja kwetaaga changeover switches. Changeover switches zezino bulbs, zezino switches ezichanging. Let's say oina ebintu bya mirundi ebiri, oina solar then oina electrical. Then changeover switch ebesobola okukyusa from electrical to solar, over from solar to electrical. Then ojja kwetaagayo copper wire, ojja kwetaaga PVC,
Oja kwetaga socket. Oja kwetaga security bulbs. Security bulbs is as no bulbs. Enene nyo. Zetula banga. Let's say. Ebaderi munzikiza. Waliwe nzikiza. Then ipwe uli da sound. Nebirange sobolo kuteka ko. Those are some of the security bulbs. Oba bulbs ezake nyo. Oja kubango zetaga mu business yo. Oja kwetagayo meter box. Oja kwetagayo meter box zitambula nyo mu maduka. Oja kwetagayo extensions. Oja kwetagayo circular boxes. Oja kwetagayo bends. Obuno obuweta circular boxes abasinga babumanyi bwebuno. Let's say oyagala kuchusa direction of your wiring. Oja kubanga wetaga ezo circular box. Now, since ebintu byogenda okubanga odilinga nabyo biri liabilities, bintu ababikozesa babera byakwejalabya. So nandi kwaga nandi chandye taze nnyo kuberanga at least omixinga. Nga business endala gyosobola okumixinga mu electronics ejja kubeera phone accessories. These are the phone accessories zosobola okubeera nga omixinga ne bigoinga kuba they go hand in hand with electronics. So ye bopango inamu akasente nga osobola okubeera nga you making leverage at least nobeera nga to depending on only electronics. Nandi kusabye bopeera nga oyagala okuwaideninga yo market oberenga nga ogattako zino phone accessories. Now phone accessories oja kwetaga okugula ebintu bino wamanga. Oja kwetaga okugulayo TV sets. Oja kwetaga okugulayo amasimu. Amasimu buno bukatochi, then nes smartphones bobo inamu kusente. Oja kwetaga okugulayo bu earphones kubusubula. Oja kwetaga okusubulayo bu phone covers. Oja kwetaga okusubulayo bu universal chargers. Oja kwetaga okusubulayo bu headsets. Oja kwetaga okusubulayo bu solar panels. Solar panels zitambula nyo nadala nga oli mu suburbs of Kampala ngoba oli ku highways of Kampala. Kuba ebintu ebitundu ebisinga ebiranye Kampala amasanyalaze tegatuuka kilometers nga 3-4 munde eyo amasanyalaze tegaliyo. So nandi kusabye obirenga osobola okuteekawo solar panels. Solar panels ziba zisobola okuyambako okubiranga you are widening your market. Zi solar panels mu electronics zitambula era wandibadde ngo zifaako nnyo. Oja kwetagisa okugulayo bu flash drives. Then oja kwetagisayo okugulayo bu memory cards nabo butambula nnyo mu electronic business. Now since you are dealing with electronics kusaba obeere mugezi muganda wange obeerenga at least you are trying okubera nga ofuna ba clients abetagisa at least nga you providing different services. Nandi kusabye gwe na atandisewo electronic business obirenga oli creative nga ba client chola bachi basobola okusaba wachili ofuba okulaba nga okiteekawo. Bobera oyina mu some knowledge about computer nkusaba obirenga at least ngosobola okuprintinga documents. Osobola okukola paperworks, different paperworks. Osobola okubaako ne kyokola about computer. Nandi kusabye there and then oberenga ofuna printer, oberenga ofuna ne computer, oberenga obera nabyawo ku station. Ngoberenga at least client bwajanga ayagala kumutyping la document, you can type that document. Bwabiranga ayagala mukolera photocopy, you can make a photocopy of his document. Kijja kuyambako kubera nga ofuna ba clients banji. So those are some of the tips zensobode okubera nga nfuna about electronic business.
since business eno a little bit expensive, nandisabye omuntu agenda okubeera nga atandikawo electronic business obeli at least ngo ino obukadde 10 n'okudda waggulu. Business eno ejja kwetagisa okubeera ngo ino obukadde 10 ku 15 okudda waggulu. Okubeera nga ogenda kukola ekintu ekiriyo, ogenda kufuna ekifo ekirungi, obeere nga togenda ng'obeere ng'osobola okubreakinga even nga togenda ku making a losses. So nandi kusabye obeere nga oyina between 10 to 15 millions to start up an electronic business. Mwebale nnyo kumpuliriza, mwebale nnyo mikwano gyange, mbagala nnyo mikwano gyange, mwebale nnyo kusubscribinga ku channel ya Feno Air Sifo Online Media. Mbasaba mikwano gyange, awulidde message eno ng'olina ky'oyizeemu, kusaba obeere nga osubscribinga ku channel ya Feno Air Sifo Online Media. Kusaba obeere nga onyiga bell notification button such that omulundi omulala we naba ntaddeyo video obeera togenda ku missing out this good information. Mwebale nnyo okumpuliriza, mbagala nnyo baganda bange, mbagala nnyo mikwano gyange. I sign out. Sifo Online Media.